Yes, mwebale kubanga uchatu gubirira Red Zone TV nga bulijo. Mwebale kubanga mchata ambula na fe. Atanaba kubanga usubscribe nga chikole. Kirira wansa wola bichigambo subscribe chikwateko o subscribe nge kuchane eno o kwate kade akaka notification. Ujia kupato missing ansonga yo na ujia kubiru mkwa wabanaso kukumanya Red Zone TV wenabange itadeyo. Ujia kusaba mungeri yemu otuwe chigaru. Ya mauli regemba nkulete de o wirenga atoga yamba kukubira nga gasa sana. Gatu uke wala gendo laikinge joko moku laikinga. Information jeko moku bange itambula. Nemu comment section genda yo. Otekeyo kubakabo otubulire gwosinzira okubanga ate ensonga zino ozigoberera ensonga za gravity omuntu jjo twabadde tuzeewaze abamu nga tulina amawulire amalala tulina updates endala tulina ensonga endala zetuteekeddwa zetukkiriza tize tuteekeddwa okubanga tuwa bana Uganda naye ate abaze mu inbox nga ate nabo bagoberezi baffe tusobola kubaleka uli yangambya bo bako kyotuwa oba kyoyogerako ku nsonga ya gravity omuntu jjo ebigabo bya gravity mwabiwulidde ngenda bikuwa wano mwabiwulidde n'abamusabudde baamusa budde mwabawulidde na ye ekisooka nzoba ekyange kinzo kuwa kuchagula vitu omuntu jjo kino fena tukimanyi bulungi nnyo nkakasanga sinze nkiroza nzeka sinze nkimanyi nzeka gravity omuntu jjo tasola kubanga akole ebintu bino ngali yeka ateeka okubanga mutume ateeka okubanga aina kituinzo kuita pushing factor wate okubanga lwe bimu pushing ebiri mabega we ebuluse bita nyonnyolwa byo tasola kubanga otegera kubanga tosobola kubanga otegera bulungi nnyo nobanja edwaliro nobanja olugudo nobanja somero ngoli banja muntu sekinomu an individual ngoche gobanja ayagala kubanga achusa embera generally ninga gwa mubanja ategwe obusiza government amaso eri supposed okola ebintu bino wabula nobibanja omuntu sekinomu gravity lunaku lwajjo yavuddeyo nagenda ku one love beach ebusabala natwalayo omusenyu yabadde na half teyabadde na half kabadde ka quarter ka tipa kaisuzu RF 25 abamanye bya motoka ke yatute naenga yatute kuota yayo eyo musenyu najiteekawo nensauza sementi 2 of course ebintu bino bitono nnyo tasobola kubanga naeta chimanyi nti bitono kubanga yazimbe nyumba twala ba nyumba je yazimba kitegeza amanyi ebintu bino ebyo kuzimba achimanyi bulungi nti tebina che bisobola kola wabula yagenze ngasubira askari okubera nti bantu bafujjo agende bamukoleke fujjo amawulire gakube nti kuwano love beach yakusabala gravity wa mtu juje bamukubide embere tekebwewo obaba teke bani ku one love beach ngati wachali akirizi wagenda yo naye kyasinzo mu surprisinga era ne wobanga omutuno uli the body language ye ekikulaga bulungi nnyo nti gravity wa mtu ju che yabadde asubira siche yalabye era kyamukoze bubi nnyo okubera nti yabadde asubira siche yalabye kubanga we yatuuse embera wa doji laba bulungi nnyo nawe nti yabadde ayagala waberewe embere tekebwawo bamukube obaba mukoleke fujjo olwa mawulire gawandiike nkya zibukedde zikube kubanga byo ebyo boba bisobolera ddala yayogedde nannyonnyola nga tebanasitula sementi bwe bamaze okusitula sementi ne bamuyingiza munda n'asikaali nga musajja atwali kaamu nnyo talina mbeera gye yamutaddeko njagala okutegeeza nti weetegereze ebiga weetegereze body language ya gravity omutujju bwe bamaze okuteeka sementi munda bwe yafulumye yabadde alinda response eyo mulenzi oyo asikaali oba oyo omukuumi awo yabadde annyonnyola nga tebannaba kuyingiza ne basitula ne bayingiza bwe baatuuse munda nga bamazeeyo obusawo yagezezaako mu okubaako byamubuuza yagezezaako mu provokinga ndowooza abeeko kyakola ki abeeko kyazza abeeko kyakola naye omulenzi talina kye yayogedde yaguddewo bulungi nnyo ono byaleese n'abiteekayo abasinga obungi baamunenyeza lwaki yakkiriza ebintu bino okuyingira naye yadde talina kyajja kukola yabadde alina okukkiriza ekyo nange nzikiriziganya naye yadde alina okukkiriza ne babiyingiza olw'embeera ono gye yabadde ajjiddemu nti oyo omwana oyo omukuumi ateeka okubanga yabadde mugezi nnyo era yabadde arizoninga nnyo n'okusinga gravity kubanga yategedde nti ono omusajja si sitanti si ki wabula ayagala mukoleko obulabe era omulenzi yazza asimayiringa bulungi nnyo gravity ebigambo yazza abyogera bingi awo ngawe wamulabye abasinga obungi ebintu bino mwabirabye yasirwa kuba nti nasabiddwa nange mbeeko kye njogera ku bintu bino nze neetegereza katambi ne njagala nzije tukadiskasingeko bwe baamaze okuyingiza sementi munda nga bw'olaba akatambi ako awo awo yagezezaako mubuuza ebibuuzo ng'oli tamuliiko n'agezaako muprovokinga ng'oli tamuliiko bw'asimayiringa n'ayimirira namu ng'alinda omuvubuka ono abeeko kyakola ki kyakola yasirise n'asimayiringa n'amuleka gravity n'anoonya ebyokwogera naye nebyemubula kwekwate kkubo n'agenda
Hecho nkakasa obanga wakirabye, obanga wayitegereza ka video kano, osobola okukinyonnyola, oba osobola okukitegeera obulungi ennyo. Ebyo nabyo nabyo na mwabira bibulungi ennyo, naye njagadde nzenze je yako nti ne body language yenyine ne obato uliriza bigambo bya gravity. Ne body language yenyine ekulaga nti yabadde a provoking wabeewo kyafuna. Wabeewo response eva mama musajja oba omukuumi naye teyagifunye kakati ne bayimbi banne. Bavu diyo nabonga bamu atakinga. Ulile bigambo biyo msa jono, msa jatali nyona mpolitikisi, msa jatali ingiri ya nyobi ntubi ya abufuzi, bamu ita omulangira suna. Ye watibo ya gambi. Siya ange. Siya mtie na wala ya fe. Echiku njiga chinyiga no mrala. Njaga lo kudamu kwa nukula mganda wange. Gravity echo. Chia koze. Amalangira suna doboze linzo kubali liwansi na hii meseji ya badde poeti ya badde agama gravity nti nawe ebanga libadde dene liyo imbide liyo badde mu music industry wano mguanga Uganda ebanga libadde dene nawe wichibanga wichite wichandi badde nga maluwa lidoni services endala tuzi jakuba ku government ni tuzi sababa ntusechi nomu lukuba baru bililo kuchusa government zendoza nawe ebanga liyo mazenga bana Uganda baku wagira dene nyo chitegeza nawe chikole uinana kataka. Amulangira suna ya mugambi wa inana kataka ke wagula. Chariwe ye ya kakuguza mubitundu bie usabala ye njini. Bobango ulumiridua usabala. Wandi sose na we notu lagecho. Nifuwa tutandikira one vyo sisibi ya visingo bukuru. Ere nsonge natetuagala tujirue konyo. Nsonga zichi alinyinji nyo wano mugwanga Uganda zisino kubanga tukuweleza. Ate embere berenge etambula bulungi nyo. Red Zone TV kuwali webali kubango cha tukubelela. Webali kubango cha tambula na fe. Bobata naba kubango subscribe inga chikole. Ate oberenga ukwatane kade aka notification. Oberenga to missing nsonga yona. Tuberenga tugenda maso. Ne bigi ai kabaka bigi ai saba yimbi aine songa ze yayugedde era obanga tewazifunye bulungi nnyo nja kusaba ogende akumukutu gwe ogwa Facebook ajja kubate ngosoma message eyo yajitaddeyo bulungi nnyo era yomu kubasoose okulumba oba okwanukula amanyidwanga gravity omutuju kalino nze nga vaan anti mwansa bie njogereko mbawe change change nchibawa de chitono tono chendo oza nze natunulide nyo body language ya gravity omutuju kate change nchibawa de era mazo chibawa kati njaga late mbategeze nti musubscribe inge kuchane eno kire wansawa ulawe chigambo subscribe uchikuwate ko au genda utuwene chigalo wabiringa to missing nsonga yonna mungeri yemu njaga labanda ye bategeza mtu wagire ko tuko lente bezo mulembe tuko la furniture uwo mutawane nyo tuko la sideboards ezo mutawana kubei ya wansi ebintu byonabe nebifa ebye kusa kufurniture tubikola bulungi nyate kubei ensamu samu batu itaba Haruna and Sons Interiors era tusangibwa waneka wempe wenyini nyini wetuli kukube ligende tula ebo tuka wao okumpi newali avis company afe kilomito jakubo tuseke namba isimu yeyo joku bako jola bawe 0753 16 18 5 bojikuba kawo ngo tusee wao nojikuba ko ojja kuba otutuseeko bulungi nyo tukolere ntebe tukolere sideboards tukolere furniture nago wetaga mu dilo lyo fumbiro ba office obirenga atenawe otambuze nsonga nsonga za gravity wana Red Zone TV tuzikomeza okujjako ngogenze kusaidiere ya Facebook kubanga Red Zone TV njagala kutegeza nti mikutu jona tujinako account tuli ku Facebook tuli ku Twitter tuli ne ku TikTok nga Red Zone TV eroja tusangayo wanokuwa ku YouTube Red Zone TV njaku subscribinge obirengo otambula na fe mwe bali kubanga mchalonzeo Red Zone TV tuliziganya ate mu updates zidako kubanga tuchakuweleza olwalero nakuzomwezi rumu mwezi gwa 2022 mwena tutandiso mwezi gwa 2 era twagala tugutandikire mu gia ensonga zibirenga zitambulira ddala.